Guys, tubaniriza ku Kadama Life Channel. Jebaleko, wana wasinzira okutulaba. Mukatambi kano nkuleetedde ebigambo bye ndowooza nti byandiba ebyamakulu. Oba bye twandibadde nga twayigira ku training center naye nga tetwafuna mukisa. Ate okwogera ennyo tekitegeeza nti otegeera nnyo wabula tusinziira ku ebyo ebiba bibaddewo oba bye tulabyeko ne tubigattagatta ne tubajjiramu obubaka. So omuganda wange, video eno gimpereka like osirike, wegatte ku mukutu ngo subscribinga, ate seyalinga ng'akabonero akalaga okwagaliza. Womala okomentinge tumanye endowooza yo. Mu video eno nkusaba ogirabe ogimaleyo kubanga mulimu amaloboozi nga ganjawulo nga buli omu atuwa ku magezi. So Kadama nkwegayiridde teekako omutima olabe video eno ogimaleyo. Katugende mu katambi kano bwe tumala tukomewo. Leero nkuleetedde ensonga nnya gwe nkuba kyeyo z'oyina okuteeka mu nkola mostly gwe Kadama akola mu kiyumba. Ensonga esooka, twewale okusindika sente Uganda ne twemalako sente zonna. N'obeera mu kiyumba ky'Omuwalabu oba okola mu kampani nga toyina yadde ekikumi, bannange ekintu ekyo kibi nnyo. Yadde Uganda sente bazeetaaga, naye kimanye bwe bagwibwako ekizibu kijja kubeera kizibu nnyo sente okuva e Uganda okuddaawo gy'oli. So tuyikumise sente gye bayita ey'ekikazi, Baganda baagamba ziri wakatagula bya layisi. Buno obulamu bwaffe, yadabi waka beetaaga sente, naye ate tulina okumanya nti obulamu bwe bukola sente. So mbadde nkusaba gwe n'omwana asobola at least beerangako n'emyezi gye ebiri kwa akiba. Kwani abamakyumba ano mulaba batulosa abaana, naye ayagala okulosa omwana aba ayagala omweyo ga transport, kubanga transport weeno wa mirego. Ne kasoono ogenda mu inbox y'omuntu nga tolina yadde transport akujja wa Muwalabu, mwana wattu ajja kukulaba gaamuli. Naye oba ng'olina kw'otandikira ajja kwanguyirwa okukuyamba. So bannange mbakubiriza ba Kadama, ffenna tulina ebizibu ewaka naye tuyige okutereka ku kasente k'ekikazi katubeeremu. Lekano kooka in case singa oba ofunye obuzibu ke katandikibwako okukuyamba. Ensonga ey'okubiri, gwe wenna omwana alina essimu, genda oguleyo akasimu akatono akamapeesa, kakuumenga nga kaliko omuliro. Gula airtime abeerengako in case ofunye obuzibu, kubanga bano Abawalabu bo kye beesiga wifi, nti kasita ofuna obuzibu wifi pya nga bagiggyako kati nga batandika okukucunya. N'olina okubanga olina akasimu ko kali akatono mu akiba, ne bagyako wifi nga gw'otandika kuba, kubanga airtime oba omuyina ng'otegeeza abantu ekizibu kyo. Busente bwa simu sente ntono nnyo, tugabe sente Uganda naffe tweberelemu. Bannange kano kaseera kakweberelamu, kaseera kakusolovinga bizibu na kwewa magezi. Ensonga ey'okusatu, tugenda mu simu zaffe ne tusavinga ne tuteekamu ebintu bingi, snapchat, snap zoom, airchange bingi, naye ne twerabira nti abasinga obungi tetumanyi yadde na kwogera na bakama baffe kubanga tetumanyi Buwalabu. N'ate nga waliwo WhatsApp na application endala esobola okuyamba okwogera ne mukama wo, nga WhatsApp TM, WhatsApp GB, osobola okuwandiika ekigambo mu Luwalabu n'okikyusa n'okiza mu Luzungu, n'akikusindikira mu Luwalabu n'omukyusiza n'omuza mu Luzungu, ne musobola okukommunicatinga ku ssimu ne mukama wo nga tewali buzibu bwonna. Kubanga abasinga bwenyi mufunye obuzibu lwakuba temusobola na kwogera na bakama bammwe kubabuulira kiki ekituufu. Tansubye ntegerekese bulungi, teeka application mu ssimu ezinaatuyamba okukyusa olulimi luno tumakinge n'olulimi lw'abantu bwe tukoleramu. Eno ensonga ey'okuna y'abatolosi. Gwe omutolosi, gwe CEO w'obulamu bwo, gwe director, gwe manager, kubanga oba wava mu contract. So mwewale okuvaawo w'osula, otambula olugendo oluwanvu ng'ogenda okunoonya kiraaya nti mwebalirire. Omanye nti bwe nva wano ningenda ono kiraaya nti kiraaya ntono aba nfuukidde akajiiko mu ngatto nga andaze amazi nsobola okwezaawo amakiyumba, nsobola okukeera amakiyumba n'asindikira driver oba kumala kuvuga saa 12. Bw'olaba ng'akutwala wala mugamba haa, bannange leka tuteeke obulamu bwaffe first, bubeere first priority, tuzeeko sente
Olajagama no, zende nga sikola, yes ode nga tokola. Nebo no gende ili wa gendo kumala obulambo, obulambo te kuina sipeya. So wango gendo kwe da kida nda kunye, making a sure and distance, at least ni wobele wa machi yumba, wa asuro kuchimao, singobo funyo uzivu, obwa amanyi. Ebyo na vitu mara, ugeza kukule vitu ngevyo, tuwe kwa ate, kumukama katunda, kuwanga yesolova, wa avuli chizivu. Tegeza muno message eno, jitunule mwola be, webe subulo kuyamba, kashayari inge, karaiki inge, kasubulo kutuka abantu abangi. Sawa ya kweberelamu, tukoyo kuze mirambi waka. Tuwakala kula vanga, tukendeze vizivu, fife nyini nyini. Government yetu yambe, kulaika tuwa mikwano janga abana abobu wala bakola mbiyumba kuno gwe mulundi gwango kusemba yo kuogera kino ekintu bwotuka mu kiyumba ne bakuma access ya simu da ku office office zireke kuba siriwaza kuba kakanti gende okole mu kiyumba ngate bakuwa access ya simu esimu ya mukwano go esimu ya neighbor esimu ya tata esimu ya mama esimu ya mwana Omuwarabu ne bwaba mulungi ngo omukolera essaawa yonna omuwarabu akyukanga kalimika ssaawa. Nsiba nkibagamba bulina kutifuna engeri yonna naddala mu abaana abakyali mu Uganda gy'oggyamu n'akasimu akatono akalama pesa. Kuba oyinza tuka mu kyuma nga togenda funa access egula kasimu akakatono. Ku ofiisi baba walayini z'amasimu. Eyo layini y'essimu gye bakuwa giteeke mu kali akasimu akatono. Oberengo okubirako mikwano jo oberengo otekako ka airtime esimu line eyo bagano okubiranga bagisalako mbega iri dabana abava mu Uganda ne company ze Uganda mokiriza abana bagulwa busimu obutono obwa mapesa bajena bo bwatuka mu kiyumbo mwarabu babamu wade simu bafuna obutakanya esimu jasoko mujjako esimu jasoko mujjako Nina wano mwana amazenna ku ssatu nga asula mmoti. Naye nga talina simu, talina gw'asobola kubira, n'abantu basaba omuyamba omutwala ku polisi tebamutwala ali ku muti atudde ennaku ssatu tali atanywa. Muzira kisajja yavudde nga muna Uganda wa taxi n'amusanga. N'amugamba nkwegayiridde ennyamba okubireko Fatuma eno ye nnamba ye ng'agirina kapapula. Omuna Uganda namukwata namuvuga namutwala namutusa ku polisi namuteka ku polisi. Naye nga amazenna ku ssatu nga ali wabweru naye nga talina simu simu baji mujjako talina wagenda kutandikira talina muntu yenna gw'asobola kubira. Woofiisi ezireeta abaana bane tubeegayiridde most important thing leka abaana babere n'amasimu. Abaana batuka ku kampani ne mubasirwaza n'omugaddayo mu kiyumba esimu tekugaana kukola gw'oli wakawo ne famire yo oli wakawo n'abantu bo omwana ne kiyumba kyakola mu ssaawa yonna kikyuka ssaawa yonna kimufuukira geyeena bannange bino ebiyumba by'abawalabu bikyuka nga kalimika ssaawa tokkiriza kubeera mu kiyumba nga tolina access ya simu ekiyumba ebakugamba nti tugenda kuwa simu teeka wansi ebikola Gambo omukazi nziza ku office sisobola kukola nga sina connection na family yange. Abaana abamu bubera mu kiyumba ne bali kusibira mu luumu. Mukama w'olwana atambula olw'okuba ati ababa okukwata n'aleka ng'akuggalidde mu luumu lwaki takuzza ku office. Mugambe mama oba tuyagala genda nange buli lw'onooba ng'olaga ewammwe ntwalanga ku office bw'onookomawo nnonengayo. Bakusibira mu luumu abaana bangi bafunidde obuzibu mu luumu kubanga mukama we akeera mmusibira mu naawe n'okkiriza ate ng'oli muntu mukulu. Bannange ebiseera ebimu mu akitinge konga abantu abakulu. Muleke kulowooza nti olw'okuba gundi yagamba asobola okunyama ndya musindikira message annyambe n'ekyo nakyo nkutegeerere. Tebakuwa mmere tolya mmere oli mu kiyumba okola osiiba njala osula njala kyokka oli mu kiyumba okola era olinze Fatuma nyamba munnange mukama wange tampa mmere teeka wansi ebikola. Omugambe bw'oba tompa mmere teri muntu asobola kukola nga tolya tompa mmere sigenda kola nkwatonzize ku woofiisi. Najokola nga nina okulya tonzikiriza kubyegulira ate tonzikiriza kubimpa teeka wansi ebikola mulimu ebintu ebimunga teweetaaga na buyambi baganya okusasula omusala okoze omwezi ogusoka gwakubiri gwakusatu wanona ki wave Uganda ng'onoonya ki teeka wansi ebikola omugambe oba tosobola kunsasula nziza ku woofiisi tolonto tukogende ku polisi ogamba omukazi aganya okunsasula ssente zange naye n'ojja mu kabokisi ng'obanja emyezi mukaaga
Miezi tano, mwaro na chuo kuve Uganda bantu mwe. Wofisi ze Uganda mulekerawo okusiri waza abaana okubeera mu kyuma nga badda ku wofisi ne muba kuba n'emiggo. Waliwo omusajja yakubye omwana ku wofisi eri yadi. N'omukuba ng'ekimukubisa kubanga yavudde mu kyuma nga bamumye essimu. Omwana yaleka abaana be. Aina nnyina. Gwe omugamba abeera mu kyuma nga talina ssimu. Lwaki akola mu nyumba nga talina ssimu? Mwe mumanyi obulamu engeri gye bunyigirizaamu mu kyuma nga talina gw'oyogera naye. Nze nange Fatuma wendi wano sikola na ssimu. Naye ate simu yange njireka mu lumu yange. Njireka mu lumu yange ne ngenda ne nkola. Bwe nnyinyuka ne mmanya nja kujja mbeere ku simu yange. Naye omuntu ne bamugirako ddala access y'okwogera ne famire ye. Ne bamutulugunyanga we baagala kubanga talina simu talina gw'agenda kwogera naye. Mubeere serious. Ensonga endala esembayo. Bakadama mulekerawo okukola TikTok nga temusabye bakama bammwe. Mulekerawo okukola TikTok mu nju za bakama bammwe nga tosose kusaba mukama wo nti mama nzikirizibwa okukola TikTok mu nyumba yo. Naddala abaana wane Dubai bangi bafiiriddwa ne muva ku ebyo ebya Saudi Arabia wane Dubai ojja n'okola TikTok omuyaye n'agiraba omulundi ogu n'akutikkirawo. Bano abawalabu bawano tebalina budde buzza baana ku woofiisi abasinga. Akugulira bugulizi tiketi ng'akutika yalla lips abaya wekanga oli ku airport ng'okoze n'exit. Mulekerawo okukola TikTok mu nju za bakama bammwe sooka obuuze mukamaawo. Madamu nzikirizibwa okukola TikTok. Njagala nange kwavinga fan on TikTok. Musabe bwagaana kite. Mwana TikTok tewali kwesasula. Tewali afuna sente mu TikTok. Naga agamulige mutekayo na bukyobula n'engeri gy'ogajjayo. Oba mukitegeera baleke kuba siriwaza. Atagenda fuuka famous ku TikTok era tojja fuuka. N'obwa famous bwennyini siraba abantu kye bubagasa. Mubeera serious banywanyi. Eno mwajja kukola. Naye nga kampuni ze Uganda. Mwe musinga okubeera naka akajenje gule. Omwana natuuka ku office kampani ya Saudi nekubira simu omwana aganye okudda mu kyuma n'olyoka omubokolera. Lwaki togenda mu kyuma n'okola? Wagenda kubeera ku masimu mukwano buno obulamu bwetuyita mu bwetaaga essimu. Senga omwana akeera kumakya n'afuna obuzibu. Agenda kukubira ani? Agenda kutandikira wa? Mbwe bwe batawa data fubanga bw'osobola. Sebukalu kuno kwali atunda data. Genda ku peji ya Sebukalu namba ya Sebukalu kweri. Sindikira mama wa sente, mama wa sente sindikira Sebukalu akutereko data ku simu. Oberengo ina access ya simu, banyima wifi. Sigenda wifi tekugana kola singoli ina access ya simu yo. Yiye ngeri yo najyo tetenkanya okufuna mu data. Abaana mwe bali mu WhatsApp group nga batunda data mu group mubeera mu za buseegu, mubeera mu za kusika mazzi, mubeera mu za kusika nfuli, azifu enfuli ina kyozagaza ng'oli mu kiyumba. Bana bala balike ebyawongo. Nokera kumacha nadduka mu kiyumba nga togambye abanno nti bannange mumanyi nti temunnoonya nadduse na Toronto se. No wabanno obuzibu ne batandika okunoonya igundi nakyagaba yalazeewa nakyagaba mazze nakunyata liiko oba aliruddawa oba yabadde ki oba buzibu ki bwalina mane temututama.